Olwaliro akakiiko k'ebyokulonda lwe katandise okusunsula abavuganya ku bwa pulezidenti wa Uganda era nga katandise ne muna NRM Yoweri Kaguta Museveni. Libadde ssanyusa wonna mu bawagizi b'ekibiina kino ekya NRM era abawagizi ba Yoweri Kaguta Museveni abamuwerekedde olw'ebyo bakira bamulindidde ku nguudo nga bamwaniriza Erweza okugenda okusunsulwa. Betusanze mu bifo ebyenjawulo abadde n'ebivuga nga vuvuzera so nga n'engoma zisindogoma okukamala nga n'abanyenya ku galiba enjole tebatiriridde muntu waabwe gwe beesunga okuddamu okukwatira ekibiina kyabwe bendera n'okuvuganya ku ntebe ennene. Abamu ku bo be Banyarwanda abeeyita abavandimwe ababadde ekigo eno nga gye bategerezanga bwe bawagira Yoweri Kaguta Museveni olw'ebyo byatuusizzaako eggwanga. Abanyarwanda abavandimwe bannaffe bafulendaga muntu nga abatuuze abalala bonna bafuna paasipooti nga abatuuze abalala bonna. Tewali muntu yasobola kumanya bulumi obwo nga pulezidenti Yoweri Museveni. Tuli wano kuba essanyu, tuli wano kuba tusanyuse, tuli wano kuba tusanyukira Muzeeyi Kaguta olw'okuba omusajja awuliriza, omusajja ow'ekisa, omusajja agatta eggwanga lya Uganda emyaka 39. Olw'okunyigirizibwa Abanyarwanda ke twali tuyina baasalawo wagire pulezidenti Museveni olw'ensonga kubanga emyaka nga5 oba 3 emabega Omunyarwanda badde n'okunyigizibwa kw'amaanyi naddala kubikwatagana ku national ID ne passport. So kaakati pulezidenti yavaayo naawe ekiragiro kye bayita executive order. Kati executive order eyo ensonga lwaki baasalawo netugamba nti leka tubagire Muzeeyi kisanja kino olw'ebyo bye yatukolera. Era siizo nabwo tuteekanyanga nga basimbyewo okubanga ofuna akasente naye nga gye tuyita abantu bonna bagamba gwitwakulonda gwitwakulonda naye nga tulina buyambi okukola kimu. Abakyala bangi bali eyo be bamaama be bewerera abaana tebalina buyambi abaana bamulekwa naye tetulina we tusinziirira kugamba nti nno tutandikidde ku kino. Waliwo n'abantu abalala nga bagamba nti Museveni bamulinamu essuubi okukola ku bintu ebyo ebibadde bikyalemye mu kisanja ekijja. Okusunsula kukyagenda mu maaso ku kitebe ky'ekibiina ky'ebyokulonda Erweza wano mu